ampuliriza wasuzeyo otya nno? Webale gyotuusako engalo. Nze AK Master ku lutimbe gagadde olwa AK TV Lubuna Mawanga. Mukwano gwange n'obuwombe funga enkola yaffe bweri wano ku AK TV. Video soka n'ogiwa like, bw'omala ogiwa like, then bw'obanga oli mpya n'osubscribinga, oluvannyuma n'okoona kkadde waka inago teka yonabera nga takusuba. Njagala okwagaliza omwaka mpya mukwano gwange ogw'emirembe, era buli kimu kikutambulire bulungi mu linnya lya Mukama Katonda. Munnange nga bwe nakunnyonnyola nti waliwo omukago ogwakolebwawo wakati wa abanna opposition bonna okusingira ddala Dr. Kanokeza Besigye retired kifefe ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu, bano balina we batuuse ew'amaanyi ddala. Era nkusaba n'obuwombeefu video eno ogigoberere mpaka gyekoma, osobole okubeera nga ogitegeera bulungi n'okubeera nga ogifunamu. Nga bwe nakunnyonnyola nti bano baakola omukago ogugenda okubeera nga gubatembeeta okutuuka ku buwanguzi bw'entebe y'eggwanga Uganda. Era nakunnyonnyola ku channel yaffe wano ebimu ku bigenda okubeera nga bikolebwa Mwami Kyagulanyi, ebimu ku bigenda okubeera nga bikolebwa Mwami Besigye ne Jeno Mugisa Muntu, kusa ebigenda okubeera nga bikolebwa abalala. Wabula Mwami Besigye yatandise dda okukola emirimu gye, nga bwe nakunnyonnyola mu video yaffe eri nti abasibe bonna bagenda okubeera nga bakwatibwa, nga wabaddewo okubeera nga waliwo okukuŋŋaana kwa opposition kwonna. Nakugamba nti abagenda okubeera nga abooji ennyo oba emitwe egigenda okukulembera nga ennyo kujja kubeera nga ko Dr. Kiza Besigye ne Jeno Mugisa Muntu, bano nga bajja kuyambibwangako baloya. Lwaki kino kyakolebwa? Nti President Kyagulanyi Ssentamu aina emirimu mingi egy'okubeera nga addukanya ekibiina. Ebiseera ebisinga olumu tabeera na mu ggwanga Uganda, oba oliawo abeera bweru wa Uganda ng'agenze ku mirimu emitongole egya National Unity Platform. Kale n'olw'ensonga eyo nga bwe muwulira nti drone ziwemba abantu enkya n'eggulo, oluusi Mwami Kyagulanyi abataliiwo ng'ate ba lawyers oba ttiimu ya ba lawyers oluusi beemwetaaga okubeera nga bakola ku nsonga yaabo abantu ababeera bakwatiddwa. Kale ono n'asanga challenge nga y'amaanyi gyali, kubanga emirimu mingi egy'ekibiina egisinga nga giri bweru wa Uganda ate nga gyetololera ku ye. Kale oba oliawo nga kireetawo oluusi ddire mu kubeera nga abasibe bano oluusi beetaaga obuyambi bwa President. So wano baateesa Mwami Besigye ne Mwami Mugisa Muntu ensonga eno ne ttiimu ya ba lawyers bagenda kubeera nga bagikwata kannabwala. Nga bwe nakunnyonnyola nti abantu bangi abaakwatibwa wali eri ensambya ku luvannyuma lw'okubeera nga poliisi n'amagye baalemesa okusaba okwali kutegekeddwa ku nsambya sharing hall. Kale abantu bangi baakwatibwa ne batwalibwa ku CPS. Abantu bano baali basoba 20 era video nagikukolera nga bamaze okubeera nga babakwata. Naye Mwami Besigye nga bwe nakunnyonnyola nti agenda okukwasaganya ng'abasibe, ono yavuddeyo na postinga era nga ye gwe kikwatako nti abasibe 21 baateebwa. Abantu 21 abaakwatibwa ku lunaku olwo mwana wa taata baayimbulwa. Era ng'ono agamba nti bano abaayimbulwa tebaggwayo, waasigalayo omuntu omu ku CPS era nga CPS egamba mbu ono yali emuyinako emisango emirala y'ensonga lwaki baasigala nga bamulina. Era omwami oyo yali amanyiddwa nga Sky Kyalimpa yasigalayo ku CPS poliisi kyegamba nti misango mirala. Naye mu nsonga eno njagala okwebaza ttiimu yonna era okwongera okusaba nti ekyamazima opposition bwe mubanga musazeewo kukwatira wamu kino mukinyweze, kubanga omululu mungi, okweyagaliza kungi, okweryamu enkwe kungi mu opposition, entalo nnyingi mu opposition oluusi ezibeerayo munda ezitasobola kubeera nga zifuluma ebweru naye nga zibeerayo enkokola ez'amaanyi n'obuteyagaliza.
Bwemba nga musazeo kwata nga team. Mukwate nga team. Musobolo kubeera nga mubeera United. Okweryamu enkwe. Mukukomye. Kubanga essaawa zino. Kituufu mwizo kwate mwina sente zimala. Nebwe mukola ennyo. Ne mukwatira wamu mwenna. Nembeera nga temweridde mu nkwe. Nga buli omu asavinga bulungi mu posti ye. Mujja kufuna obuyinza era sente mujja kuzifuna nga mutuuse mu government. Naye eby'essaawa zino okubeera nga babayita oli ne bamuwa akawujjo. Oli ne bamuyita n'alemesa omulala. Oli ne bamuyita n'asirika. Oli n'alya n'okunywa n'anywa. Ebyo tebigenda kubeera nga bireeta opposition mu ntebe y'eggwanga Uganda. N'olw'ensonga eyo kino kye mwakoze eky'okuvaayo okwegatta. Kikulu nnyo era mbasaba mukitwale maaso. Temusula muntu n'omu yenna. Abantu bonna babeere nga batambulira wamu. Unity eyo ejja batuusa ku buwanguzi. Njagala okusima mwami Besigye olw'okuheedinga n'akola obutasamuka butasamuka ne ttiimu y'abalooyaazi bonna. Bonna abakoze ekyamaanyi okulaba ng'abantu bano abaakwatibwa bambi basobola okubeera nga bayimbulwa kubanga tebaayina musango. Tebaayina musango gw'abakwasa nti gwe guno. Okujjako waliwo ababiri abaayisibwa obubi ennyo ennyo bano nga baakubwa nnyo batuni za polisi zaabakuba nnyo baabakubisa batuni nnyo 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 ogendo kakana nga bafunye obuzibu obw'amaanyi ku mitwe. Era bano baatwalibwa mu malwaliro nga tasobola kutaasibwa oyo ali ku mimwa. Kale n'obooli awo tusabe Mukama Katonda yekka bano bonna abaagendera ku bisago basobole okubeera nga nabo basooka kubanga kigambibwa baavaamu omusaayi mungi naddala ku mutwe era bano baakubwa nnyo mu lubuto ne babeera ng'ebiseera ebisinga oba okutandika n'olwo olunaku baatandika okubeera nga bafuka musaayi ekintu ekyaleetera munnange okubeera nga famire zaabwe nabo bennyini nga beeraliikirira okubeera nga baakosebwa. Kale kino kivumirirwa nnyo era His Excellency Kyagulanyi Ssentamu yakivumirira nnyo kosa Dr. Kizza Besigye kosa Alihaji Lukwago wali eri omuloodi w'ekibuga Kampala era nga naye mmeeya. Mwana wa taata mwana wa maama njagala okubeera nga nnyongera okwebaza loodi mmeeya ne balooyaazi abalala bonna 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 abaakoze obutasamuka obutasama oyo okulaba ng'abantu bano bayimbulwa ne babeera nga munnange bali bweru. Polisi yabawadde akakalu ne babeera nga bafuluma. Mwebale nnyo mwebale eddala. Nze AK Master otimbe gagadde olwa AK TV kw'osinzira okubeera ng'ofuna ensonga zo zonna. Updates zonna tugenda kuba tukuweereza mwaka gwonna gwonna Mukama bw'anaaba ng'atuwadde obulamu tujja kuba tusigala tukuweereza. Nze AK Master kumata 12 mpeera tukwatagane mwaka addako kankomewo katono nnyo nkubuulire ensi bw'egenda mu maaso ate.